Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo liyitibwa akakomera oba ka Christmas tree. Ddungi nnyo, njagala tubeere nga tulitunuulira ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala. Eddagala eryo lijjanjaba endwadde ez'enjawulo singa obeera olifunye lijja kuyambira ddala bulungi nnyo. Ng'obulwadde obusooka akakomera ako kimulaba kalungi nnyo mu kujjanjaba emisuwa egyo egitera okulabika ku magulu, ku mikono, kalungi nnyo kajjanjaba mu abakyala. Ddala abakyala mwe musinga okufuna ekizibu ekyo, ebiseera ebisinga osobola okulaba omukyala nga emisuwa giri kungulu nga girabika. Akakomera kajja kuba kakuyambako. Akakomera kano osobola okufuna oyiro waako. Kati bw'obeera ofunye oyiro waako beera nga weesiiga ku lususu, weesiige ekifo ekirimu emisuwa egyo egirabika ku mubiri. Beera nga weesiiga oyiro. Osobola okugezaako munoonya mu bakyala abo abatunda ebizigo, abatunda zi oyiro mu kibuga mwebali, naddala oyiro oyo ava ebweru. Ne wano mu Uganda bamukola oyiro oyo, gw'omusaba oyiro w'akakomera ajja kuba bamukulaga, bajja kuba bamukuwa. Kati bw'obeera omufunye oyiro beera nga weesiiga wamu n'okufumba obutititi obwo obukolakola obwo butono, beera nga obufumba weesiige nga bw'onywa, emisuwa gijja kuba givaako bulungi nnyo. Naawe atawanyizibwa mugaba nga akusumbuwa, oyiro w'akakomera mulungi nnyo mu kujjanjaba, mu kugoba mugabo oyo abeera alemedde ku mubiri gwo. Beera ng'ofuna oyiro, beera nga weesiiga oyiro we wali mugaba. Ate ekirala fumba n'obutititi obwo bw'akakomera obeere ng'obunywako. N'ekirala mulimu abantu abakutukakutuka enviiri ng'enviiri zo tezirabika bulungi, abakyala nammwe abaami, mulimu n'abaami ng'enviiri zaabwe tezikula, zikutukakutuka nga tezirabika bulungi. Kozesa ku oyiro w'akakomera oyo obeere ng'omusiiga mu mutwe, bakusaleko enviiri zonna ggwe omusajja, tandika okubeera ng'osiigamu oyiro oyo. Zino enviiri zigenda okudda endala zijja kumera bulungi nnyo. Ate ggwe omukyala tosalako nviiri zo nedda, beera nga osiiga oyiro oyo mu mutwe gwo, mu nviiri munda mpola mpola. Beera ng'osiigamu ka oyiro ako mu nviiri zo, zigenda kukula bulungi mu sipiidi ate nga zirabika bulungi. Ate n'ekirala fumba ku butititi obwo obeere ng'onywako. Mukitegedde? Abatawanyizibwa enviiri zammwe nga zikutukakutuka, tezirabika bulungi, tezikula, oyiro w'akakomera mulungi nnyo, beera ng'omukozesaako. Ekirala okufuluuta. Mulimu abantu abafuluuta, ekintu ekyo kibasumbuwa nnyo. Esooka okufuluuta kuno osobola okugoba bulungi nnyo ng'okozesezza ku ddagala lino lye bayita akakomera. Naye tekeemalirira ku nsonga ey'okufuluuta. Beera ng'ofuna eddagala ery'enjawulo. Funa akakomera kateeke mu seffuliya, ofune ekifumufumu kiteeke mu seffuliya, ofune ebibajjo by'omuyembe, ofune n'ebikoola bya ovakkedo, ofune kalitunsi, obukoola bwa kalitunsi n'obutititi nabwo teeka mu seffuliya. Fumba eddagala eryo, lifumbe lijje bulungi. Bulimala okujja toolako ebikopo nga 2 eby'eddagala. Bw'omala okutoolako ebikopo ebyo biteeke mu fulasika bulungi. Kati ddamu eddagala eryo lizze ku kyoto, yongeramu amazzi amalala amatonotono, gattamu ku biwata by'amatooke mu ddagala eryo ng'osoose n'otoolako ery'okunywa nga tonnaba kuteekamu biwata by'amatooke. Bw'omala okutoolako ery'okunywa, eddagala eryo lizze ku kyoto, yongeramu ku tuzzi otutonotono, teekamu ku biwata by'amatooke bigattemu nabyo. Bulimala okutokota bulungi, liyiwe mu bbaafu. Beera ng'okutama mu bbaafu eyo ng'omukka ogw'amaanyi gukendedde, kye bayita okweyoteza. Weeyoteze feesi, weebikke bulungi, wenna obuliremu, naye ng'ebbugumu ery'amaanyi lisooke likendeere, n'oluvannyuma weebikkiremu, kye bayita okweyoteza. Gwafuluuta, ekyo ky'okufuluuta kijja kkendeera bulungi nnyo, kijja kuba kikendeerako. Weeyoteze ate nga bw'onywa, kuliirire watoddeko n'oteeka mu fulasika. Weeyoteze nga bw'onywako, ojja kuba oterera bulungi nnyo. N'ekirala akakomera kano kakulu nnyo. Mulimu abaana abawala abalumizibwa nga bali mu nsonga. Gw'abeera alumizibwa ng'oli mu nsonga, ekisookera ddala nkusaba obeere ng'ofuna eddagala lino. Funa esseffuliya, funa akakomera ako, kafune kateeke mu sseffuliya
Bw'omala okukateeka mu ssefuliya teekamu emirandira gy'omuttanjoka. Omuttanjoka nagwo era gufuneko emirandira nagyo giteeke mu ssefuliya. Ofune kamunye ne kamunye muteeke mu ssefuliya. Ofune kafumbe nayo muteeke mu ssefuliya. Osobola n'okugattako ekibwankulata nakyo n'okiteekamu. Osobola n'okugattamu emirandira gy'olunyereketo nagyo gigattemu. Ogattemu ne mavi ga mukulu. Ndi ku ggwe omwana omuwala alumizibwa ng'oli mu nsonga. Gattamu ne mavi ga mukulu. Ogattemu wamu n'ekifumufumu, teekamu emirandira wamu n'ebikoola. Eddagala eryo liteeke mu ssefuliya lyonna. Teekamu amazzi, teeka ku kyoto tokosa. Bwe limala okujja nkusaba obeere ng'onywako nga lirimu kibuguumirize. Ojja kuba oterera bulungi nnyo ng'omwana omuwala ng'olina ekizibu kyo eky'okulumwa ng'oli mu nsonga. Beera ng'onywa ku ddagala eryo naye linywere mu kipimo. Osobola okunywako akatundu k'ekikopo ku makya ng'omaze okulya ekyenkya, ne mu ttuntu n'ekawungeezi ng'ogenda kwebaka, nywako akatundu k'ekikopo. Kwegamba ekikopo kinywemu emirundi 3 olunaku, ojja kuba ofunawo enjawulo. N'ekintu ekirala, akakomera kano kakulu nnyo mu kulongoosa olususu. Naye ku lususu kikulu nnyo obeere ng'okozesa oyiro waako. Oyiro oyo obeera ng'omwesiigako buli ku makya ng'omwesiigako, ate era n'ekirala kafumbe k'obeere ng'okanywako kakulu nnyo. Akakomera mu kanywa tekakaawa, tekalina buzibu. Era nze ly'eddagala lyerimu lye ntera okunywako buli lunaku. Buli ku makya bwe mala okunywa ka caayi wayitawo eddakiika 2 ne nnywayo ku kikopo ky'eddagala oba akagiraasi k'eddagala. Nammwe mbasaba mugezeeko okutunuulira eddagala eryo. Kati ng'akakomera ako tekalina buzibu, tekakaawa obanga anywa amazzi, mukitegeera. Naye bw'oba okanywa kabeeremu ekibuguumiriza ekitonotono, kiyamba nnyo nga katuuse mu mubiri. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.